Abenzikiriza y'obuwangwa n'ennono bwe balonze Nalongo Nansamba ku kifo ky'obuyima bw'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Nansamba nga tannalondebwa basose mu lusirika olutakkiriziddwa mu bannamawulire yadde omuntu yenna atali mu lusero lw'abakabona era oluvannyuma lw'akaseera bavuddeyo n'okusalawo kuno. Ng'enzikiriza awamu n'abakkiriza ne tusalawo ne tugamba nti tuyina omuyima waffe ow'enzikiriza ye maama Nansamba. Katikkiro w'enzikiriza y'eggwanga n'ennono kabona walusimbi Saabwe amukwasizza omulamula okulamula abasawo b'ekinnansi era ono akoze emikolo emirala egigoberera okubadde okutta omukago n'emisambwa emizimu n'amayembe okumuyambako ku buvunaanyizibwa obumuweereddwa. Mu kwogera kwa Nansamba ategeezezza nti azze kutumbula mbeera z'abasawo b'ekinnansi era ono agamba nti agenda kuyamba abasawo b'ekinnansi okwongera okubeera obumu. Baale n'amayembe n'emisambwa nga byebikkiriza nkulembere abasawo b'ekinnansi mu Uganda yonna mbakakasa nti sigenda kubayiwa. Nansamba ayongerako nti tagenda kutiirira abasawo b'ekinnansi wabula ajja kufuba okulaba nga buli kibasoomuza toleka obwanga. Mbakakasa nti nja kulwanirira omusawo w'ekinnansi. Mbakakasa nti nja kulwanirira enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Mbakakasa nti nja kubeera mukazi mwesimbu, nja kubeera mukazi omwesigwa. Ono agamba nti agenda kutabira huduma naddala okuva mu abo abandyagadde okumulwanyisa era alina enteekateeka y'okubangula abasawo b'ekinnansi mu ggwanga babeeko ne kye bakola mu kifo ky'okwesigama ku mbuga yokka. Bukulembeze bwe nzize nabwo bwa kukyusa musawo wa kinnansi okulaba nga abasawo b'ekinnansi bakola ku mirimu emirala ng'okulima, ng'okulunda, ng'okusuubula. Ssentebe w'enzikiriza y'eggwanga n'ennono omulangira Kayemba Kyoto agamba nti batandise okwebbulula n'okubunyisa enzikiriza y'eggwanga n'ennono. Obusawo bw'ekinnansi si bya bufuzi. Omusawo w'ekinnansi si bukulembeze bwa gavumenti ya bufuzi, wabula bakulembera abantu abaliko ennono. Katikkiro w'enzikiriza y'eggwanga n'ennono kabona walusimbi Saabwe agamba Baagala kwegatta ku kibiina ekigatta enzikiriza mu ggwanga n'okubatongoza ng'enzikiriza ejjudde. Enzikiriza endala bwe baziwagira ne bazigatta mu buyinza obuli mu nsi Uganda, naffe nga ab'ennono tusaba batugatte ku mugendo ogwo tusobole okununula ensi yaffe kubanga ensi eyimirawo ku buwangwa. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.